freedom fighters asidi anguzinze tabangula. I cannot be compromised by anyone. Not even my family member can compromise me. And I cannot be intimidated by anyone. Nze nyimirira kwogera mazima kubanga bangamba nti ninasema teka wanga nzikiriza okwogera kyemanjagadde okwogera. These are my personal opinions. So I'm trying to express my opinions. So if people do listen loud and clear, they can pick up something out of it. Do you know what I'm talking about? You don't know what I'm saying. Listen wide and ear. Open the ears wide and ear. You don't know how I'm going. Too late. It is time for you to wake up and listen to be able to understand. Franklin Mondo, big up on yourself. Agre Owola, MC Norman Waya, tambuza video tugende. Mwebale kwaniriza Bobby, big up. Yes. South Africa ekola omulimu. Wano wali banyampi. Era abanyampi abaliwo mabale basalanjala. Wano wali bachi? Tewali banyampi. Soko shares ziweze 15. Beziwere 12 nga tusimbula saa kusomesa ngabantu bajja kujisanga yo tambuza video. Tambuza video bulago bunuma kamalo boza. Tugenda kusumulura ngenda kusomesa. Nasazewo kusomesa okuva Monday mpaka Monday nga nsomesa muna Uganda. Mbage muna Uganda nyamuta nkulo obongo nga mazo okubuka mu byenjogera. Mugenda kujja ko mu 7. Olwa bagamba nedda kisuse Bobby atambula mawanga era Bobby Bobby taliwo eno Bobby sibe Bobby akoze party no nothing. Listen, don't listen to nonsense. Nabagamba ndi abantu bangi bakwekweseemu nga bakulaga kafaananyi ka Bobby ngolozo oli nabo kati batuka ekisa ne bakumenya omutima. Waliwo oyo omwe ya commenting anagamba bino bi struggle sime tubikoye byaddi naye nga ate y'omu ku munaffe abali mu struggle. Naga bino struggle tubikoyo bamwalya mutugambo bamwalya. But now you don't understand how the state works. The state plants people, the so-called pretenders. Ne bakubeeramu, ne bakubefriending, ne bakuyita muno, ne bakuwa obutwa kubanga omumanyido okutambula naye okulya naye ng'omuyita muno. Tebakikola harshly. Tebamalaga kikola we batyo. Atambula nawe, nanywa nawe, nabeera nawe, nayimba nawe, naseka nawe. Because they have a timing. They are taught how to time somebody. N'olwensonga eyo musitwage nabadde obw'omu asinga nga yaniriza mbabalebe weesiga ate okwesiga omuntu kizibu okumanya kimuli ku mutima but Mukama Katonda amala n'akuwa amagezi n'okumanya n'okutegeera n'okwawula ekibi n'ekirungi era omalirizo yaniriza balungi. Tambuza video. Tambuza video. Byensomesa toyina jojja bisanga wa toyina jojja kujja bongo bannoma nti bakulyanga ssente. Omusajja ayogera ekitabo ky'empapula 107 nga biva mutwe nga talina wakebera kapapula. Oyo muveeko. Toyina jojja kujja bwongo ate nga nkusomesa ebikulu mu mutima gwo naye nga tobikakasa mbiddamu osobola obitegeera. Tambuza video. Tambuza video. Teri akutisa no Facebook siya nyoko siya kitaawo. Toyina ko even a share. Nabagamba yo subdomain gun subscriber bakwako bika subdomain. Oli kuli ka link kuoli ka hyperlink kali kelinya lyo nanteza ko click nga tambuza video zemba nyonyola. Tambuza information etuke mbantu. Maya Chris salute big up. Malikash Walumbu yagamba atia comment at on risk on my platforms. I don't care how many people are watching me, how many people are listening. What I care about is to send the message to those who are willing to listen and understand. So those who are coming to provoke us and intimidate us, munangeze nina blocking button, I squeeze you. I don't take nonsense. Tambuza video. Si aziri mekao soko zikebeleko bazuwele bita olukumi ngongamba. Kola lukumi tambuza lukumi. How to get in a video. Tambuza video. Is the end of Firebase? Big up on yourself. Thank you for watching MC Norman. One more time, big up Rasta man. You hear me? Don't be afraid to be called a Rasta. All Africans are Rastas. You hear me? Toba kogo te kugamba ali Rasta. You a Rasta man. If you don't know what a Rasta means, me I tell you say right now. Tambuza video. Big up Firebase. Tambuza video. Andereya tisache nsanso sokula bogambo otya. Tambuza chi? Tambuza cinema tebakulimba limba katandika butandisi. Mukama Katonda akwongere mukisoza bwana bunjo upama kunkoma ngotambuza video. Tambuza video you don't know. Ngogola kubulago ekifuba kinuma.
nafuna ekifube ye mafikenge gye twagendeyo ne president nafunayo senyiga n'ekifuba nkolola nnyo Kings, big up on yourself. Ganja. Tupigene mass. There's so many things nga tutandika video that we are going to analyze because I believe in one thing. Ugandans prefer to analyze information, to analyze what they see, to analyze what they hear, to be able to understand. You cannot just speak to Ugandans. Only one country in Africa. I told you people them since I started blogging right here fighting for our country, Uganda. Nimbagamba na experience ya myakaga. Nakugamba ti muna Uganda bofulumye ekigambo ekisoko okufuluma mukama manya kyogenda okungamba ekiddako n'ekisembayo. Ne munango yizo okuloza nsaga. Buli muntu asinkanye ko muna Uganda akugamba kasajja ako kalina obwongo. Oyogera ekisoko okufuluma nemba nganze nkuddamu kyo badde olina okusemberega muzejja kulabagana edda. So I know my people de myaka 3 ngangezako ku analyzing muna Uganda ku mawanga n'eke Uganda. Finally, I got the answer. Nemanya people are just suffering from what you call intellectual poverty. Abantu bongo. And then they have what you call urban excitement. Those are the minorities. Nemanya people practicing self-hate. Why? Because of poverty. Kata unemba nga sichanyi gira muntu siyomba sirwana sikola ntalo. Why? It's because I'm not one of you. Ubongo bwange ndowooza birala nnyo kyeva nsiba nkugamba sipamangako ku nkoma gwowakana. Tambuza video. Sophie Mirembe nsanso okulaba ogamba ota tambuza video. Kato David nsanso nomaze okusharinga temuna kusharinga namu Zainabu tona bakusharinga video. Tambuza video from United States. Thank you for watching me and listening. Thank you very much. I appreciate. Tambuza video tokoa. Tambuza video you don't know. Baja kuito omulalu nenga toli mulalu. Kansoke mbanyumizeyo kano kachigula luji katono nyunga mukamange rumbuye wagamba. Rumbuye agamba chigula luji. Mbadde ndi wano babita batabi ne bintu ebera ku NTV zungululu. Nenkakasa nti munsi we need to keep on teaching our fellow Africans. Mbadde kuzungululu nenda ba omwana yefudde omutamivu mbanyodde omwenge. Nagamba nti nze mbasunywedde ku mwenge ntandika okulowooza nnyo ebikwata ku president oli omukadde. Naye but when I saw the comments ninebedda nga abantu baseka they don't understand that boy is very very intelligent, brilliant and wise. Aina kyabagamba ne tebakiseka nenga akiyisawo mu mbeera ze za bulijjo. Omutamivu tabagambwa era bwe bamanto mutatamidde kwate ennyama y'emboji muwe tajja kugira ajja kugamba bombo clat you don't know wagwana. You don't know wagwana myaterese. Osekera tambuza video. Omunyaya agambye nti nzibe mbasinywedde ku mwenge nfuna ebirowoozo nendowooza ku Sewanyana nendowooza ku bano abalwanya mu parliament bana bali makomera nendowooza ne ku president oli omukadde. Let me tell you something. It is almost 90-80% of the population they don't believe and they've never accepted into Museveni mukulembeze egwanga. And yes indeed Museveni is not the president, he is the former ex-president of Uganda. Even that Chatude Muntebe, and some of them are insisting to call him a president because they live in fear, they live in denial, they're denying themselves a right to fight for their country. They're failing to stand firm and say enough is enough in parliament. Museveni is president, we never elected him, which is not a crime. If I am doubting you, is it a crime for me to doubt you? I doubt your existence. I doubt your winnings. Because they want to verify their doubt something. So doubting is not a crime. Though you cannot call me a convict. I'm a suspect. You cannot find me guilty. Only in the court of law. But doubting means not a crime. Abantu banji, they don't even doubt. They guarantee, they know, they believe, they voted for Robert Kyagulanyi Ssentamu. The only thing is because they know how, but they denied themselves to achieve their dreams. Tambuza video. Tambuza sinema etandika butandisi.
Zenjogera no damo okwogera. Agaba Wahabu nsenso kulaba ogambota. Damba Sulaiman mune comment mala kutambuza mbwentu vankola bwenti engalo nentambuzamu. Baji kutemu kati mune mala kutambuza okulaba comment. Tuvula bandu awo okulaba nti Damba kwali sama soja kwali. Ochegere bulungi nnyo. Nemanya muzegali wangu na ewu ya tuse kulotu wabade na ina katuwali. Nze kusomesa guanga. Gwe tambuza video sharing a video toko. Ya katakana bakutandika no nze kusomesa. Tambuza video paka mshare zingine 12. Bwezi wera ngamba tuge na masa akoye ngogenda kano kamera. There's no problem. Save your data, save your time and save your brain. Kubanga nyizo kutankulu nga you don't know. Zinjaka kusomesa abantu message etuke mu bantu. Facebook siyo tambuza video kana katimbe to inako kakwate. Kulikoli nyalyo boyagala lijeko ogende kuja kusigalako billions of people on Facebook. Tambuza video you go sharing information because you share the information to won't be seen today but tomorrow it will be seen by somebody else. Abantu bali mukola, abantu bali mukuzala abana, abantu bali malwali obalwadde, but once they get that time nafuna okadde ngagamba no manya badde live ana sharing ze kampulirize, sharing the information is power. Mundeke nyoye muno gwa sigala kati mbasaba bangambye nkendeze sigala naye mundekeemu njagala obwongo buwagale tambuza video machine ziganyo okutambula kanywemo muno gwa sigala tambuza machine ziganyo okola tambuza video Strifer Ibati tambuza video Professor M. Matedem, Suka Raymond, big up. Suka ngenda kwesiga. Nawe Damba ngenda kwesiga. Soka bale share zingi do 10. Zote tenzawera 10 tuyimirize video. Tambuza video, musharinge video. Tambuza information. Saka do tulewa no bikuyingire bifulumencha. Toina goja biga mono bigamba ne simo tozi kube Uganda. Toina ya time, toina data. Ofunya akakiso ina ku data soko tambuze video banajisanga yitoko. Tambuza video, you don't know how gwa. Tambuza video. Malo kutereza kubulago bunuma nnyo bannange munansonyi obulago bunuma. Obulago bunuma n'ekifuba kinene nnyo. Obulago bunuma. Shia zirimeka Damba gugwe nesize. Ziringa mu bibiri nziraba 218 awo. Soko tambuze video. Entaddemu amafuta. Prince wasajja mu consensus okulaba boy tambuza video. Princess Jamila na wotu se big up on yourself. Tujiche bana musajja ono mwagala nnyo naye erinnya Twijuche Simon big up mbera na everyday na erinnya likaluba Twijuche big up on yourself. Sise nakirega ndoza bana kirega amanya ge kiganda mune munansonyiwa nakirega big up thank you tambuza video temena kusharinga bweweza shares Damba gogwe ninze Damba nani Damba ne enyonyi ya kansula kati makasina atuse dembe lyanga ne dembe lyanga akakasiza agambye bisatu 5 mu mukaga zingire 5 tugene maso Alexo Manizo Sunday Nsanyi sokula bogamba utatambuza video. Olikuchena musanvu kasisa satu people power up the voice film people why.com ngabuli jempo logoma yedde. Tambuza video. Nduse. Abasigadde baveko don't worry but comment at your own risk. If you are against me, you are against the people. If you are against what I'm talking about, you are against our struggle. You are against a peaceful Uganda. You are against our victory. You are against everything in Uganda if you are against me. Remember this. And I'm not one of you. I'll block you. Njakunyiganze kujemo lubibi oluunya njakunyiga kusanye bombo clat. You don't know how one. Kasigala mundeke nywemo munwe ebyuma biwagale bulungi. Tugene maso. Share ziweze 5. Tugena kutandika ziweze mmekaji. Zingide 5. Namatovu Eleni big up on yourself. Tambuza video nansamba. Nansamba tona bakusharinga namatovu tona bakusharinga Baluku Julius tona bakusharinga Tibaga Uganda amazo kusharinga waya.com namulabidda Tibaga Uganda Ricky Miri Ben agambi I am class. Thank you very much. Thank you for being in the class. Tugere maso. Waliwo tutandike sinema. Ubuntu umoja. Tuko pamoja.
lakini tunakosa kitu kimoja. Tuko pamoja sisi wote, lakini tunakosa kitu kimoja. Nchidamu, tuko pamoja sisi wote, tunakosa kitu kimoja. Sikiliza hapa, nimefika hapo. Vipi? Ni fresh sana. Karibuni tambo za video lugene masa. Alexo Manizo, big up. Alusha More Alezoyo, big up from Alusha. Thank you very much for watching. I appreciate that. Thank you for being with us. Agambe tutandike tugene zuweze bitano shares. Woza tandiko mazoku sharing toina share toina logo tebakuna bakwa sticker share tambu za video simembu tandike once a sude. Sit down and relax, open your ears. What an ear and ear me now wa say you don't know how wana rasta. People them mwabachi kakati waliwo ensonga zinyagalo batangaza mba na Uganda. Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine yali muyimbi, nayimba ku bintu bino tuse tubyogera. Nayimba ku buyonjo, nayimba ku bakulembeza okulemera mu ntebe, nagamba obulute butwawula, nagamba tukwatagane, nagamba obumyone bukungana butwala empologoma, nayimba akatengo, nakuba ennyimba, omukazi tomutuntuza, omukazi bichibiti, nayimba ebintu bingi. Educative messages to the people them. Era abantu ennyimba ne bazi downloading ne baziteeka masima, bamu ne baziteeka ne mayumba waka. But people don't pick up the message. I want to tell you, Bobi Wine, the president-elect of Uganda, Robert Kyagulanyi Ssentamu, is a messiah, is a messenger. Because why? Ntula wansi sometimes and keep on analyzing Bobi Wine ebigambo byokuvira dala mu nnyimba. Nindabya that God sent somebody to come and liberate his African people of Uganda. Kubanga abantu abamu temwanalyzing temuddayo mu nnyimba ne mulaba ebitambula sawa zino. But it is indeed a shame when you look at the people of Uganda crying like babies after winning the elections. Nebatandiko kabanga abana abatonga, they are calling upon the former president Yoweri Kaguta Museveni. Mr. President, we are talking to you. Please listen to us. Look at them Babylons. Me aterese. Tambo za video. Twakatandika. Mondeke nnyo omune gwange ogwasigala ogusooka wongo bwe wagale. Do you understand? Tambo zachi? Tambo za video. Zamu ibo na senso kulaba. Muzegali wango tambo za video. Ngana katandika jagala okusoko kubuza kino kachibuza mu luzungu. Mr. Enanga is of which tribe? Please munzire mu, because erinye Enanga nze Enanga is just a newcomer one. Si munsije nalimbe damu Enanga taberanga ko spokesperson wa police. Abadde nga siri Uganda because I don't know who's Enanga. So Nyamabu yambi Enanga is from which tribe before I address him nicely. Enanga is from which tribe? Munyambe ka wamanya sigamanyi nnyo. Muzegali wango liwa kabi nnyo. Enanga is from which tribe? Enanga is from which tribe? I'm very serious. My tribe is Enanga sijimanyi. I am Enanga, so I don't know. Tambuza video Keza Remy, big up. Enanga wa tribe cha want to address him. Mbabuli lwachi bana Uganda abasiwaza mukakasende abasajja siba nsi yamwe. Kaksi, Madi Kaksi, big up. Enanga wa nsichi. Wagwanga chi. Mucholi, Mulango, Muteso, Muchi, Mulugwala, I don't know. Mugisu, Muganda, I don't know. I'm looking. What tribe chi? Munyangu izao comment. Kuba comment siza bulungi neka nkangezeko jino. Yabanza mu comment nze. Mucholi. Thank you very much. Now let me tell you something. Bangaye Mucholi. Katugenene tribe yaba Choli. Tambo za video kakatandi kaputandis. Kasigala katutuka maze tambo za video. Machine mazoko ewagala. Now, if Mr. Enanga, let me call him Mr. because he's a man like me, but he's not a man enough to stand the truth. He's not a man enough to address the nation based on the reality. He's not a man enough to be honest. He's not a man enough to protect the people of Uganda. He's a liar.
is a tormentor, is an oppressor, and is assisting the dictator to keep on oppressing our people in Uganda. Njagala mwetegereze nnyo mbabuulire lwaki mbagamba ng'ebigambo bino mubitegere oba njagala bibayingiremu. Bannange Bannayuganda, I'm teaching you every day from my wisdom, not from my knowledge, from my wisdom. I don't believe in theory. Theory knowledge, no. I believe in wisdom knowledge. Njagala mutambuze video mbasomese. Every day ntunulira ebintu ebiri Uganda nengama ne muna Uganda cannot see that, cannot see this. Nanze ndikuma wanga nsobola okunyonyola n'otegeera. Why can't you open your ears wide and hear me now? I miss it. Wow, go on people there. Tambuza video. Toluao. Nze byankusomesa togenda bisanga walala. Bogera babigwira bugwizi. Nze byankusomesa tula wansi nkusomesa obere mu struggle ginyumirwe atofu no amagezo kuwangula no kuclaiming obwanguzi bobufuni. Na nkusomesa. Kubanga nkusomesa mulimi Oluganda lwotegeera ne nkutera mu oluzungu n'ategeera loud and clear. Nabagamba Buganda nation was divided. Was divided in two pieces, Uganda and Buganda. Now, because the Baganda are in central Buganda, where the capital is and the economy is best, bawamba wone bamanyi Biganda bijja kubeera wano nga bisuubuzi, bijja kubeera kwagala okusomera wano, byamanyira okukolera wano, byamanyira okuchakalira wano, tuva nti amabala gonna gabagwira. Now listen to me, tambuza video. Bwe baamala okwawula mu Buganda nation nga bwe yali ddiiru yaabwe okuviira ddala mu 1952 nabagamba nti Cohen yagezaako n'alemwa n'atwala Muteesa buwaŋŋanguze Bungereza. Abaganda ne beekyanga Cohen n'agamba Muteesa komawo nsiiba mbasomesa ebintu ebyo nga Abaganda baganye vanda Abaganda beewaana mu Buganda lwazi kubanga baalemesa omuzungu okugyawo Bwakabaka. Tula wansote tambuza video. Now listen to me. Bajja bakiruka nga bagala kusaanyawo Buganda. Ne bakiruka. Ne kiba kyankalanako mu 65 ng'Obote amaze okutwala Muteesa. Ne beekyanga ne badda ne baleka okwejja mu buyinza ne beekola kuupu ne beewamba ne beekuba emmundu. Kubanga balema okusharinga obulungi. Ninga mentality yabwe yali ebagamba nti Abaganda kasita mu bwamba muba mumaze muwamba muti Abaganda mumpulirize wamba Omuganda ng'omanyi okwogera Oluganda Omuganda ayagala nnyo omuntu ayogera Oluganda olwabeera ategedde. Now if Enanga is from Acholi, I want to ask Mr. Enanga, are you addressing Baganda? Are you updating Baganda? Or you're updating Uganda as a country? Bamukategerako mwali mukegendereza. Abaganda mulabanye Enanga nga ayogera Oluganda ne musanyuka ne mutikka amannyo kumwemba entezi pama, but you don't understand. Baba wamba Enanga bajja ku addressing ensi ayogera mu Luganda. Nga n'omuzungu are following up on Uganda's situation. They don't understand information ne komao. Now I want to ask a very critical question. Is Enanga addressing the people of Uganda or addressing Baganda? Tambuza video. Awo temunaba kutegeerawo. Ngenda kusomesa wo tegeerewo. Malogo golobulago bunuma. Temulabayo. Muli bebafu temulabayo. Is Enanga, the spokesperson of the police, addressing Baganda or addressing Uganda and the citizens within the country? Because we have white people who have got citizens or citizenship. Abali mu Uganda, abazungu na Japani, all of them they want security updates. They want to see information from the police on crimes which is taking place in Uganda or committed in Uganda. Na Enanga nga ina information ekwata ku suspect. Enanga nga ina information etasa mu Uganda ajogera mu Luganda. Otegedde okachawo tambuza video. Oh otegedde. Simanyo otegedde. I don't know.
bwe mbagambira nti bye nkusomesa tidajja bikusomesa ni mugezi nnyo nabagamba tulo obuze Katumba Wamala oyo yani buza abana ba Dragon Nyanza oyo yani buza abana ba Solanga Lwango oyo yani buza otafire who's that one, they will tell you why all of them to address you. Buza abana bansibiri oyo yani gendo boze Mutebi Kabaka yo yani they will tell you why. Njovula banajjo bajira ya mazima basomese mutegere nga sina gwentya nga sagala wadde 10 nabaga senga nagadde sente Bobby nabadde mujjako emitwalo gya waneji nange Bobby mpa sente nina ebizibu sinza na musaba wadde 10 because I'm not for that. I'm not worth that. I am worth my happiness. I am worth your happiness. I'm worth a better Uganda nga njingira munange nenjibeera munga kafufute kankuba kati wewe unyo wedda ntambule mu Soweto naye gonda bakenfufu wedda ntambuza bigere sirema na kunabako ndabaka enfufu sesi zina bizigo wedda ndi mu Soweto wedda ndiyo site simeza wana chore na ntambula na bigere ondabake olabe sati golabake takawano ina ondaba nga nziruga tewali. So I'm worth a better Uganda. I'm worth your happiness. Njagala kulaba kwa happiness ya muna Uganda. Ngamana Uganda tapa makonkoma. Ngamana Uganda nyo amaziga bidiba. But the people I'm teaching, I don't know if they do understand. Tamboza video. Eddie West, big up on yourself. Obey Nanges from Teso Acholi. If it was grammatically, let's take it into from Acholi. But my question is, the spokesperson of the police, when he comes out to address the nation, is he addressing Baganda or is addressing the nation? Now let me tell you something. Because they captured the Buganda nation, they knew very well that Buganda is not a tribe. Buganda is a nation. It was a nation which accommodates all tribes, all nations. Basara okosolunyo Luganda kuba mayindi ebiganda bye bitategere biganda ebyagala okumanya nnyo ebiganda ebiwulo olimi Luganda nga bitegeera. They don't care about their Acholis because they never captured the Acholi. They captured the Buganda kingdom because Buganda kingdom is stronger than any other kingdom. Buganda kingdom invited and welcomed all kingdoms to work together to build a better nation, Buganda. Do you copy what me say? Do you copy what me say? Ndegera. Chovola banti. Tokkirizibwa kola meeting iyo nayo nakakukulu mu Buganda ne mwacholi okolayo. Elango okolayo. Epakwacho okolayo. Epaido okolayo. Enebi okolayo. Emasindi okolayo. Embale okolayo. Ewa okolayo. Naye kasese tokolayo bukukulu lwachi. Abe kasese babo kanyo that they under operation. Kubanga lwachi wali ya mafuta, wali yo golodi, bali mu birombe basima. Nga bakosa African Union okubba ebyobugaga bya Buganda ne Uganda. Tuvanti African Union ebakumide mu buyinza. Video no yakatandika ogenda jinjimiro tambuza video. Tambuza video. Wondega byengugamba? Tambuza ki? Tambuza video. Chovola banti buli muntu. Tudeyo kumwala ate sesera nkujukize sese. Kati nkutwale sese kumwalo. Wetegereze militarians abali abasirikale abakuma omwalo waliyo Osiwa Sime Angume Sime Tumusime Sime Nyani Kanyarumana Kanyarutako Rukunjiri Rujenge Rusikenkoko Ruvengunye amanya gaina letters 17. Why? Bade kayo kabila zawe because they communicate, they cooperate, they work together, they united. Ndi Anguma agena kubira abamaje bayingirewe saweyo. Tebakiriza Muganda njakwenda abantu abali kumwalo bali ebakayana. Ndabe wano omukazi ayambadde bigomes nga sinaba kutwala wala. Bazobaga bakutaka lero wegenda okuyite taka lya lerwe. Ngayo tufate bagamanyi Abaganda muri batumbavu reasoning capacity na mugitereze. Mukazi mukulu wa manga anzala jajjanga alabika ne mu myaka.
ayogera nonsense reasoning capacity ye mfute na amulia na ayogera akaba nga Bobi Wine yamugamba nti bagenda kugoba Lumbuye yamugamba bagenda kujja kutaka nga tawulira Lumbuye yabagamba bagenda basengula babafula abaddu. You don't understand. Tambuza video agambye mbulero ete yatusangawo nedda ulira lero yansangawo tata wange yali kutaka lino lero ete yamusangawo yali asoloza busulu ate naddayo lero ne musangawo lero yamusangawo ate nasoloza busulu kati Museveni president Museveni tukubira omulanga. Where do you get the guts to call Museveni president? Why don't you address him as Museveni chicho twagaza nabagama mujja kwambala bigomesi mwesibe nebikoyi wansi mu nyene embaraka so because you don't want to wake up to go into a new Uganda, better country. You don't want to deal with leaders who are going to serve you and protect you and love you. Tata wange yali kuline taka tata wange yali kunena era train ya musangawo train ya musangawo nedda yali asoloza busulu train ya musangawo Museveni twagaza president Museveni akati tukugate gwa tugobawo zebena linonda nalonda Museveni. You voted for Museveni to secure your future. Now your future is secured. President Museveni njagala okuddamu ekintu kino gamba banayugana mu quoting bulungi. I'm saying it, I'm not afraid of anybody. Yoweri Kaguta Museveni ne bannamaje baba Uganda Peter Muhoozi David Kanyerugaba mwe namba yitamba kowola ne ministries ezikwata ku byettaka mbasaba musengule abaganda bonna mu kutaka lya Buganda mu bakube emigo on daily basis. Oba nange ninayo ka poloti mukatwale mu bakube emigo chenjagala ekyo mu bakube emigo bosanga kakazi nga kere gambo jajja wange yamala ne myaka 10 kakube okamenye n'amagulu. I'm telling you this, that is the only way our people are going to wake up, because peacefully they're failing to wake up. Museveni atunyiza mu na Uganda to the limit. Nti muche abakazi abakulu myaka anabatulwa kutaka ne yekwekwe yenyuma yesimule bi. Onvuka myaka 3 agenda mutoyi nakwata olugalo nasiga ku kisenge nali ekikomando taina maziga akunaba mu ngalo. Nosanga omusajja myaka ananga asena amazi ku kidiba mu kikopa anywe. Do you understand? Nosanga omuzadde mama ayonso bwana musanvu nga kitabo atunda mputa ali myaka 7 atateme emputa nengo omusajja akusomesa akugamba nakolanga mu coffee marketing board nakola ko mulerwe taina retirement package taina life insurance taina chichi ebyaliwo balete emyoga jalingawo parliament emyoga tejatambula bulungi ali gwe musiriwaza temukimente emyoga jali jabubbi mbosime deputy speaker yogera there's something we need to be sorted out. So what is going to be sorted out in Uganda? Sente muziwayo nga mmanyiza abubbi musime muba muziwadde babbi nabanja mubbi mukimanyi mu mwadde genda kubba n'erinnya lye nabanja omujja mubanja paka kufa nabagamba mubbi. You know that very well. Muchimanyi sente nawe mwenyini deputy speaker wazigabanako muchimanyi you share that money together mudda mu parliament kusiriwaza abo abagala okumanya sente zalagawa and you start pretending that you are investigating kwanga opposition ebatuddeko enoonyereza. There's so many ways okutuusa muna Uganda muwa sente za COVID relief fund. Calling out to every Ugandan omugulirawo card ya COVID relief fund, card, a temporary card. No bagamba nti banka ya UCB Uganda Commercial Bank yegenda okugaba sente zo buli muntu tubadde tukusaba mu kitundu ky'omweri weewandise ogulewo account mu commercial bank card eyo bajja kuwerangako sente buli mwezi emitwalo 10 egy'okuyamba okubezaawo mu lockdown eno. Simple like that. Olina ogulawo card ya banka n'ateekamu ne password n'abeera ne card ya banka. Kadi ya banka ya mega mitwalo 5 ntikale jigule banko 5 jigule, no problem with that. Teka ko sente zigendeko. Simple. Lwaki sente muzikwasa bachairman byokubalo so bichibitwa. Why? Muri babbi. You are stealing from the poor. That money does not belong to you. As a sentence musolo muzewola mawanga. That money Ugandans, you are going to pay back that money for another 500 years.
Muntegera ndabya abalunyanja eukansoka enzireyo waliwo amaje agabagabeje mu bebi nyanja amaje mu bebi nyanja amaje mu makute mulaba nti muli mu bwambe nga osali yo munyarwanda RDC munyarwanda DPC munyarwanda RCC munyarwanda nga yakwogera ku binyanja bakutakalya mutakalya mu muri umunyarwanda yabogerera ali mu combat ya maje. In which country have ever seen the army protecting the natural resources? Gundi bazabata mwani munabyewa wane South Africa osanga ya maje ku mwalo mu America osanga ya maje ku mwalo babango ina license yo kuvuba and you know the terms and the conditions of that license. Mweta gama joge na kuteka yenkambi ku myalo muli bubuambe, but you can't see that because you take too long to understand. You understand when it is already late. Tuva Museveni abafuze emyaka na mwakatandika okutegera nga Kyagulanyi ze kubanga zayogera Luganda kyekyo gama nti amaje ga yugo Luganda, police yugo Luganda because they captured the Buganda nation. Ndeke nyomo nego sigalo bombo bwe wagale tambuza video mundeke bemba gamba baba wamba tinali mu Buganda ne bwonogenda n'opama ku musumali Obuganda tebujja kuvayo because constitution of Uganda excluded the Buganda kingdom nsibanchi bagamba. But again they excluded the Buganda kingdom in saying and writings, but physically they meet up and discuss how to do what? How to abolish you, how to destroy you, how to torment you, how to oppress you, and how to enrich themselves. Baba sengula mu Buganda nsibanchi bagamba baba kuba emigo abakubira mu Buganda edda nga wali omusikala enzo gena ku kyalo nakuba omuntu nga saba takawo ku kyalo kwali saba wali mayumba 10 ngabuza musikala kyaze mu kitundu kyange. That was back then during federal governance. Bali wonga batwala ebitundu byabwe era nga bikulakolana. Tebali basosoze bali baaniriza buli omu. We are all brothers and sisters of Rwanda, of Congo, of Kenya, as long as you are permitted to reside within Uganda. We are all brothers and sisters. Kubanga enensi tujirako makosi yaffe ensi tekungulwa enensi ya Mukama Katonda. A white man yaleta our borders to divide and rule. Naffe ne tuchikiriza, yes, ne tuchitambuliramu, ne tuteka borders ku nsi zaffe. Montegera mwebase mutu yana enkwawa nga mukwate bombo nga mwekuta ne bombo munsi kijo sanga abantu nga bekuse bombo mukula amanyo nga musiga yevu nsi kijo sanga omwana kwata sene mutwale bamukule merinyo, but you cannot afford mwekwasa vumbu musige kevine evusbe mune biwe enkoko mukule musene na buki because you are poor. Tebikole bo America musanga atadde omwana evumo linyo. Kenya basanga batadde vuma nnyo. Tanzania basanga basige vuma nnyo. Omwana agava mu linyo linyenye livembo liba liwadde twale balikulemu. Mbuteka yo petroli mu linyo. Poverty, bwavu. You look for every means how to survive, but why? Nalonda President Museveni namulonda, naonda President Museveni, neka President Museveni yangola bwati, Kyagulanyi yakugamba ati in the beginning. Kyagulanyi yakugamba ati in the beginning. Yakugamba bano bagwira si baganda bo tebakwagala. Nebono obesibako nebono balonda, nebono olya nabono bajja kutta. Bajja kusiba, bajja kuwayiriza, bajja kukola buli kimu. However much you try to befriend them, boba akibuuka ndi wababuuka. Batuyita bateja ate nga be bateja.
bebadawa Kyagulanyi abafumba bamutya ne bagenda mu America bateka abasirikale 10 omuwerekera jalaga nga bali muleya n'abatambula ku airport bateka abasirikale 10 ezo kumonitaringa nite basateka abasirikale 12 Masaka. Nabagamba kintu kyangu nnyo oppressing and to destroy Museveni's regime. Bajikwata mutemutya page yange bajikwata mutemufaayo nze nkalaba nga kajira kati bakendeeza abantu abaliko twabombadde bisatu kati musse wansi 246 mujja kukapaka mu 10 but it will be okay one day mujja kera nga jeri bajizanyiramu but don't worry about that message muwana ne mujisanga atina bande bajiwuliriza kubanga sigenda banyigira kuli sonze mbabuli amazima kuvira ddala ku top mpaka wansi vivira vonsenso kulaba nansamba agambe time ukamba bajja kugenda tewali kitagwa bagenze batya. That is why we are talking every day. That is why we are trying to teach every day. That is why we memorize and sensitize every day until when the job is done. Tebaja kugenda kubanga oyogedde. Bajja kugenda kubanga bana Uganda bajja kuba bechayi baba goba ku mwalo Museveni nakabinjako mungobera abalunyanja ku mwalo mubakube emigo. Museveni mungobere buli muganda gwe mula abakutaka nga mumanyi nti yalonda Kyagulanyi mumugobe kutaka. Njagala bala banga basula mu buveera. Njagala bala banga balyanga embizi. They wake up. Bajja gamba kasajja kano kali katufire kali kogera. Nabagamba mujja kumpandika ko mu byafa mujja kuwandika kuno. Tamuza butawandika. Wali bano ngo ninake nnugu nenze nkimanyi wali omwana akulo mugezi ayagala kutunda kitawo kijja kuwandikibwa. Era zino video azisavinga buli olukeda azisavinga okuva je natandikira nagamba no musajja ali mugezi kubanga ndaba bye mutalaba oba ntegeera bye mutategeera. Tuli mu buwambe nabagamba kyangu nnyo okutochalinga mu 7 to the limit. Master the techniques they use against us. Master the techniques bakulumba kiro lwaki tobalumba ekiro. Ka police kaliyo babayira bulya nyange wansi kali mu abasirikale kali musanvu kalinza ki mu kitundu ekyo. Abantu benansa na benesiga mu kintu ekyo. Abantu be Kawempa abantu be Masaka. Naye Masaka is disappointing me. Bakutaddeke mundu bakutidde omwana. Bwine motoka emu ya police yeta ule kitundu kyonna. Buvudde ku station tewali aliwo obulinza ki. Mwino balagana ffe tuli banyivu. Nabagamba nti Museveni mutira bwerere tagenda kutta abantu 12 nga musimbira iniwe muti tasobola kubanga amanyi that will be the end of him. Tewali gwanga lya muzungu ligenda kujja ko Museveni because is their servant, a very good servant, a very good listener. Museveni no abagamba nti bagay ba lesbian tebamunyigira kuba bamanyi asiriwaza mu abasiru. Museveni avuma abage kubanga abage baseka bagamba la wabisiriwaza nga namwe mugamba abage babi tetwagala abage kuliko omwana wa nnyoko. Yewe kubera ko mwana wa nnyoko gwa mutonda guli katonda omairu achali bwatyo yoba yakyetekamu. Are you living his life or her life? Babera lesbian oba gay, is it a crime? Mwana wati gwo mulisa. Is it a crime to be gay? So if it is a crime to be gay, that means it is a crime to vote Kyagulanyi. If it is a crime to be a lesbian, it means it's a crime for me to choose a woman I want or to choose a life I want to live. You live your life to the fullest because you live only once and you're gonna die. It is not a crime to choose a better life you want to live. Anything you wish to be, that is what you be. You work for it or you be it. But dealing on our lesbians, beba was said. Ba Microsoft, ba Bill Gates, beba dealing on abo. Gwe bakusiriwaza. Babi wayina agenda mu bazungu amuwa sente IMF erimu baki sibazungu muna Uganda no siriwala. Babi wayina agenze mu America kula abazungu bayera bamuwa sente babi wayine is it a crime okusinga n'abazungu? Mbadaka Museveni byokulwanyisa bijja mu bazungu mbade ngambe ngoye muzijja mu bazungu
mbale nga amasimu mugajja mbazungu TV muzigulawa Uganda ekola TV obanga mu Uganda tena wadaka motoka nezo bus zekola baba limba seba zikola ba China babirimu ba China mu Uganda sema bus Uganda sebe chi Uganda bya ba China Chinese ba wayo billion bisatu bya dollar ne bateka o plant ne bawo Museveni ne bamwamu 10%, Muhozi 10%, Natasha 10%, Jendi Kata 10%, bamama baba 10%, bulima ne bamwamu bone basigaza ko 30%. Ne bakambe kintu kitambule. Olaba obote yakola ngegali hiro. Ezali egali engumu ez'omulembe. Okyasanga we gali ya Uganda inaje ojija mujija China, mujija America, mujija mu America. So how can you tell me ndi abazungu babi? Nabagamba mudde mulabe filmu za South Africa. Mugende mulabe filmu za Sarafina. Gendo some bitabo bya Mandela. How they liberated this country. Banyigiriza batyo muzungu. How did they mastermind their struggle? Bali chimu obumo kwatagana. Mulekera olugambo nokwalangana okwogera ebigambo ebingi ku kyalo. Mbuwegulo mwana wagundi malaya mwana wagundi malaya mwana ogw'omuzaala gw'omuliiso lubuto manje alufunira. Oli mu kayumba kataka bali mu kikomera. Kola sente ozimbe kikomera olivingira ifunga gye balivinga. Va mu bigambo okubeera ku kyalo. Bobi ali nnyonyi nawe genda otunde kibanja oli nnyonyi. Bakulimba limambo Bobi ali nnyonyi agenze mu balezi bya nagenze mu bagge bagge bo babi. Anagge wona bagge tulya nabo chakala nabo batuwane ku sente. Bagge ba investors bayine bizimba ateme tukolere emirimu. Nze mubange temuli gera mwana nge walibera gge naye mwangala kubanga Katonda batu ya mutonda. Bwaba kyayagadde okuyingira nga akyetaddemu na choice. How can you take away somebody's choice? It is not a crime. Wagambe mugage na kujja kwane era mugage na kulumba muge munne lesbian kivandi Museveni tabafaako yatekawo n'ennyege yaabwe permanent teri ajijjawo nyege why ereta sente nyingi mu government bakizula nti bagagga asegera Bomwala yambadde pini mu nnyindo, omwala afumisa amatu, omwala afumisa akalevu, omwala atadde muno earring. The choice people we make. Live your life. Sima omwala yambadde ka G-string kala bikema bega muli bisirusiru. Kyova Uganda tekulaakulana. Naye Shiba naye alimba akunaminya akuname mwana wa nnyoko. Gye mukoma okwogera ennyo okutunda ebitazimba ggwanga, eggwanga likwalidde amabega. Wano Messi Cave Uganda ni amuleta sichiwanda Messi Cave sichiwanda yali promoting tourism kitegeeza nti ebirungi bebireta tourism mu Uganda abakazi abalungi okulaga emibiri okola ki obongo tebuliyo mba na Uganda tebakitegeera chiwanda aleta Messi Cave ebikaze bya mabina balabende Uganda aliyo kubakazi abayina amabina si bulungi obulungi buli ku mutima mujje emitima emirungi obulungi munule gwanga mulekera olugambo n'okwewalana mujja kupama kunkoma mujja kulya mukene mujja kulya ebigumba bya fire mujja kulya ebinyebwa ensigo za fene mujja kupama kunkoma mujja sula mu busisira bajja bago bakumataka bajja batta kubanga ababatta si baganda bamwe tebalina even a single love gye muli. Bobby, I am busy, my son. Go to mommy, I'm coming. Go watch him. Esh. Mwana nge mulwadde bannaye kamalo muli. Hello. Where's Zama? Where's Abba? Come. Come, bro. I'm busy. Come, bro. Come, bro. Abba is sleeping. Come. Come, bro. Okay, I'm coming, eh? Take this to mommy. Give mommy this. Tell mommy to give me tea. Amaliba. Londi? Yes. Put for me tea there. I don't want to.
Put for me a cup of tea. Mr. Gera. Muli mu buwambe. Tuli mu buwambe. Kati bakugambye nti omuntu yena nafuna obutuze bw'ensendala nga to report nze ensonga lwaki ofuna obutuze bw'ensendala mubajja kujjako obutuze wa Uganda na kujjako Katonda yakutonda oli mu na Uganda ngana kujjako obutuze era nga muwulirize ebyo muli awo nga embassy ya Uganda eri Canada temujocha embassy ya Uganda eri kati mukubezo zimenya. That's how people they show that they are tired. Enough is enough. Ambassador bamutike bamukomyewo mucyankalane ku embassy muzigalewo. You can't do that because you denied yourself the freedom to liberate your country. You denied yourselves the freedom to express your problems. Moza Museveni atujjako eddembe akujjako mu makwogera. Museveni akujjako simuyo. Museveni akujjako buongo genda kubiriza abantu mu byalo nga mutudde mu bitoke yo wansi ne muteesa twalayo ka police ke Masaka tukagoba mu kitundu ne mulemana okusengula OCRDC wasula. Uganda, there is no peace. You cannot demonstrate peacefully. You must be violent. Kubanga, that's what they believe in. Bili corruption, umeme, ekweta mita, ne barakutekera yaka mu nyumba ncha ne bachima mita ne bajiba ne bagana bajitunda. Nabagamba basika ba Museveni bamulaba bayita mu bisike mu bizikiza nga bagende ewaabwe. Kakati enanga najja nalimbe gwanga naga mu musikale go bayita tugume tialiko ku bato kyalinga Bobby era Daily Monitor era bikanga n'ekifana ekibi kyesiga police okuteka ekifana kyo musajja ono bamuteeka mu bulabe okumutimba mawulire. Bamuteeka mu bulabe okumutimba mawulire ne bannayuganda bali mu bulabe okutambula awamu ne police. Bannayuganda bali mu bulabe okuswa mu nyumba zaabwe. Bannayuganda bali mu bulabe okutambula mu kibuga kyabwe. Bannayuganda bali mu bulabe okgenda ku masomero. Bannayuganda bali mu bulabe okgenda mu office. Bannayuganda bali mu bulabe okwogerako. So who's tugume? Teyali mu mao teyaliyo. Techo chalinga Bobi Wine. Si ya mukwata. Bannayuganda muli mu buwambe munazukuka ddi. Nabagambe kya Buganda mukyera bire mbufe tuli Baganda. Teri Buganda, we never had Buganda kingdom. Okujjako mugagawaza ababeyita Abaganda abakulu bo mu Buganda mbagagawaza bavuga motoka za beyi abasinzo Buganda mupama kunkoma mwesi musabikokoma. Baba limba mu Buganda mugenda mwetise njulu mugenda mwetise bitogo baba gagga. Tebajja kulwanirira kubanga bafuna share yabo mu Uganda. Baba gama mutwalako mukolerawo amasaza mu bire y'abantu. Teri Buganda. Mwereganyo na gagayindo gamaganene mutuli Baganda neje mitwe minene tuli Baganda. Teri Buganda mumuza Uganda emabega. Obuganda bwagenda mu 1995 nga batutte mutesa. Era bayiya nnyo kujja Buganda ne bamuwa obutwa ne bamutta. Bamuwa obutwa muli nabo mulye nabo. Why? Kati bagenze normally bwengaga wala gobero gagawadde gosigalo oli mwavu. Era nsigala nkuwaye 10. Okunsanyukira ko si kibinti nagagawadde. Ne but remember ebintu byenina by'abaana bange. Zemma kola ne Museveni ngapa milioni zange bina. Gotonyumiza stories mboze nkufeka ate nkuwa amazzi onywe. Genda weyiye. Yeye nkole eri Uganda. Of which no kudiza ku muntu wa wansi ku sente zababye tebasobola bakudiza sasi na katengo. Nakabogo Sumaya big up. Nachikasule big up. Bakudiza katengo. Netu nabyogera paka ddi. Nabagambye okubyogera obulungi olutandike Uganda mukwata amajambia embazi n'amafumu mukwata amafuta ga petrol mu 5 liter mugisuze mu nyumba.
tebajja kudda bino bye mbagamba banamasaka bana Uganda musuze 5 liter ya mafuta ng'ogitadde bulungi nnyo gizinge mu kibulangiti ereme kubeera na flame gizinge mu kibulangiti bulungi giteeke mu kasonda wa nyogoga 5 liter ya mafuta ga petroli kwata embazi kwata amafumu buli mwana asone effumu nawe jajja teke effumu wansinga ddene mukole obusaale mubajje obusaale mayumba bino bye mbagamba babiwulira tebajja kudda mbabuulira mubeere ne petroli mayumba oyo mu kikopo kasola nga bamenya to kubandulu musobe mpola mpola mu madirisa mbayire petroli mweka akabiriti ba petroli maso no muyira akabi bamwe agenda mu bikola emirundi nga 10 nga buli balumba mbayira petroli n'amafumu bajja ku mujja kumanya bandi ababikola nze bage police n'amaje bebatta abantu CMI FD bichi byebitta abantu yiso byebitta abantu because why mwalonda bubi bali bagala mu balonde Amanda nsanso kula wa kamera tambuza video nabagamba nti obubazi bwajja ku mulembe gw'oboto obubazi nabagamba akabazi kali kenkana bwe kati naye nga kasala nga katema era nawaka waberanga wejjinje manju nga muzeeyi akibakera buwagala bamuzeeyi babuwagala akabazi n'omwana yaweza nga emyaka 15 nga mwaka bazike omwana obuwala myaka 10 nga 15 nga mwaka bazike myaka 2 abira n'akabazi swana akabazi mu nyumba tebajja kudda nga bategere muina embazi muina mafuta petroli selize munyamu wala jigula mu petroli teka 5 liter ojizingako kibulangiti eberenga teri flammable kati ojiteke mu kasonda baba menya to kubandulu musiriso bwana mugambe sirika temu kubandulu mubaleke bamenye kasaba kubedirisa lisoka ngokwate ekikopo tampeko bakuli ngo ba petroli maso olwa kuba petroli oba oinana akabiritiwe babera badduka nga naye bomenye oluggi bofuluma mu nyumba yo ebweru n'abaana bo afadhali nyumba esirira bagenda omusajja yerwanyeko tebajja kudda kisengo bayira petroli mbakuba amafumu mbakuba obusale muli baganda mutwe baganda abaganda Central Buganda batutta kabaka jatu yambe kabaka taliyo tewali kabaka wa Buganda mu Uganda there is no one you are calling kabaka oli muwambe tambuza video nabagamba temanyi nkola ya kikomando waliwo amajewe gatuka nga tegalina kufulumya sasi wadde omulabe akube sasi wadde omuyekera nga akube sasi akuba bomu amaje ga gavumenti gagamba temufulumya sasi neri musirikirawo ne bagamba mubaleke temubaddiza baba akawumuza mbwe bati ne musumulula embasalako bubi nnyo nga mbalese bafunye comfort zone baloza temuliiwo timwetaka kuba ndulu mbwa nedda mukole WhatsApp group ya neighborhood wawo gende wana mwandu nkonge gende wana mwandu kibalamati sani se mwandu mugambe mpe namba yesimu teka wana mu group nawe nyiri bajja kubeera mu abanyampi bajja kubeera mu abatemu bajja kuzingira group ezo but don't worry about it amasimu gasuzeeko data musuzeeko mugula walaji muli embizi mutunda bloka mugula mu mbizi mulwana Obuganda buje bubayambe Obuganda bwe bwakuza kitaawo Obuganda bwe bwakuza lisobwana boza lupamba ku nkoma bwaloge na kulonda Kyagulanyi wagenda ne Katikkiro wagenda n'omukulu w'ekikaacho kulonda Kyagulanyi Museveni ali mu Buganda olabako olo Buganda mujje munyambe ku Kyagulanyi mujje munyambe ku Kyagulanyi Buganda mujje munyambe teri Buganda boyita Buganda bwesi bakoya wasting time you have to wake up and stand up and fight for your freedom Ugandans you won the elections you have to demand your victory but remember peacefully we are not going to get the victory we have to be very aggressive
LG big up obazibu obote twabuyinanga mu nyumba era nga katema omuti mu dakikeza akakabazi otema omutwe ba no gola ba ogenda okuzamu bwoti nga gugweri katato yo mutemu totawana na kulwana gana yembo ato mulumbo muteme nedda kali kadduka emisinde kakwate bwoti baba akamenya olujiba ba kasaka mukubo omubwati nabiko omutwe nga adduka kati bane bagenda okugoba nsatu nga bali badduka nabagambe nti omuntu omu mukube bifananyi we shall be able to identify who's that one, where he comes from. Kijja kuba kitegedde okumanyika baani obuti bamba bwabwerere mubakuba obusale muine emimwanyi mukole obusale mubakuba obusale mbukosa kunoonya mbizi za munsiko kunoonya biwojjolo kulya kunoonya bibinankani ntulege omuganda akyakaba mujje mu nyambe mbagambe naayina emundu omukuba akasaale owemundu atya akasaale kuba tamanyi gye kava bakumutwe ne kamukwata n'agweri gula petrol 5 liter akadomana kateke kumpi ne bakuli tokkiriza mwana ina kaba tuza abana bo mu nyumba bagambe teri mwana akaba nga batumenya wano teri mukaza akuba kerere mubaleke bamenye bakubedirisa basima mujja kikola ku nyumba ezi 5 enyumba 5 mbitundu mwe batta abantu enyumba 5 nga kiwedde nabagambe mugule kengereze gali teka kengere mu kudirisa ne kengere mwe manju ku mulyango neno bwe bakolera ko we batinga kengere babera bamenyanga ne kengere bwevuga afadhali oba we basenyo kengere ja kuzukusa muina amayembe gente mugende mu lufula mujye amayembe gente buli nyumba berende jembe lyente muliwunde bulungi mutekeko mutuli fuwe jembe n'abaana bafuwe bajja temumanyi butiba muli balalu fuwe jembe lyente fuwe tambuza video fuwe jembe lyente muli balalu fuwe jembe lyente n'omuzukulu afuwe nene iba afuwe mujabba manya bebani muntegera tuli baganda be Masaka batutta nga mwina amajambi agateme emputa mwina amayumba amajambi age mukumisa obuyumba bwa walaji basanze jajja ne bamutema gomuzukulu oberawa mbera Kampala okola yoki excuse me okola yoki bato omuntu ku kyalo mukole ku machamu esindikire message mukungane abantu 12 mulumbeka police mubagambe twagala kumanyanya atutta osabera bagana mukakane mukube kiroma cha petrol mukoche simple like that. Being aggressive is the only way you're going to send a message to Museveni okumata abantu batabuse, but if not that etwagala Bobby abeko kyayogera yayogera mwakola wochi mwasigala mulya kalo muli kuwankuba munyawalaji muli mu nyumba muli bapangisa mbutuli baganda kyekiraga nti oli muganda nga tena na poloti kyekiraga nti oli muganda nga oli mupangisa henze ne muganda kyekikulaga lokubanga olina kabaka kitaawo mwanyoko yani jajjawo jo abera jajjawo lwaki oli munaku babera kojjawo lwaki olajana lwaki bagoba kutaka tuli kutaka lya kabaka lya Buganda lwaki bakujjako bali ya Buganda lwaki Buganda tebuvayo nga bakujjako. You are not part of them. You are not part of them.
Urupeta soja agambe bima betwateganga embizi mu nsiko. Ante ekyuma oyinza okutega ne bayita eno. Kugambye genda buli dirisa tekako kengere. Mwina sente zigula walagi. Genda ogule kengere buli dirisa. Bino bye mbagamba abatemba wulira bali wano bawulira. Gula kengere. Gula kengere. Jisibe ku dirisa. Neri jisibeyo. Neno jisibeyo. Kengere making sure ndio jisumuludde rules. Buli bakona bange gira krik ereja kuzukusa. Eja kuzukusa kengere mwe kwasanya mutwe bakanyo kengere eja kuzukusa. Nebo tege sowanize bumba nya buli dirisa. No tege sowanize bumba eno neri era wegwira wansi ya papa ne yatika. Nabo benyini baja kudduka. Afadhali ozukuke. Kachizibu nyo kwenganga ngo ozukusa tebasa kwenganga. Nabafuna akatengo. Ekyo ne mukikola ku nyumba mukaga bajaga abantu bazukuse. Simple like that. Ate muzukuka temuddayo mayumba kwebaka mwenna mugwere ku police. Saa mwendo gwecho mutambule nga mugenda mu kikosi muga chechi tusa lwachi batulumba ne ka police mukayire petrol. I'm telling you if you don't show me seven that you can do something tebaja kutegeera. Bwe muna chikola naruwa bajja chikola ne mubende bajja chikola ne wakiso bajja chikola nga mukikoze. Tegera. Hey. Ne petroli muleko boti dokujira nagaye ebitupa bya acid. Mugene mufune acid. Mumunjuze mu bicupa bya koko bino bitulite bya plastic. Akasanikira ko chemo butuli 8. Buno bulinge empiso. Ko chemo butuli 8 bufumita mune empise yo chaboti. Kabere standby. Kudisa kwa bawulide. Weba ke wansuwe dirisa nga bamenye dirisa nyiga ekicupa bwe asidi abayikire maso muno bonna era mujabba manya ne jebana atambulya mujabba manya bo chasidi boto bamanye bajagamba abantu bano bafunye byo kulwanyisa mayumba bajja kudduka ekyo bawade gabuwi gula asidi ebicupa 8 fumita mo butuli katabandiko kawe nani bagambe sone asidi ono mukisege bayite yewuwo genda wansi we dirisa wodda wansi edisa lilibwe liti wano wansi wali webaka wano wansi bera muguminkiriza bakube dirisa ba bakube wansi nga bafuna wazi neliyika bwe ba nyige chupa cha asidi wa ile asidi nyige chupa ba ile wona asidi era jabatuka ko ne bamutuka mu bulage era bajja kudduka kakati babera awo okubire ndulu okube ndulu nenge ekikulu genda mimwanjo bajja obusale bajja kasale toga nanga bamenya muleka malo kubendisa olubo kumenyika ngo ba mutogo kamuyita mukamutula wano timulya omwebasi timsa kwero anako muteke olutalo ono silent genocide mutamusirise you're not going to liberate Uganda zembade butiba Nama chupa ke munywera mu bia. Chupa ojiguze. Mwina amachupa ke mukunganya waka. Buli mwana mukwase chupa 10 mu kisenge. Bakuba tobalinda kuyingira. Endabira mu lubo kuyika be ba. Balinde bayisemo mukolo banga basika bende batabasika. Kasaba funa we kituli ekigazi we kiti. Mukube chupa. Bakube chupa. Muwakube chupa. Muri balalu. Mukube chupe mwabyo mutwe yenna kasito okubako bana batana basigadde bagenda kudduka ngoli munaba yabise ina agudde wali tebajja mwetika nije bana mutwalo musayi kujja kulukuta mujja gugobera ku macha mu gusange
Nedda Butinde yinza okuluyisawo muganda wange. Butinde yinza okuluyisawo giteekamu, yinza okuba weebase. Echeka ngo tekimanya muzere werabira Butinde gye wagitadde. Naye eddirisa libamenya lye banayugana bawa katiba. Topa kukiranga muntu ng'amenye ewuwo bwe buzibu obwo. Wamenya wenyini wewe baka wansi weddirisa woogwa wansi weddirisa woogwa. Ne woogwa otulayo butuzi wote. Byakuba bikuyita wano biyiika wano. Kati omulinda n'amala okujja emitayimba bulungi n'agaziyawo bulungi n'omulinda ng'agazizaawo bulungi nnyo. Munyige ekicupa kya sidi, nyige ekicupa kya coke ekyo kibeera mu pressure kinyige umase be asidi. Olubo muyikirako bwatu bumutonya katandika okweyagula ati yeyagula kasaba genda mu nyumba esooka n'eyokubiri nkubuulira. Government jangu otuyambe, government yajja naawe. Polisi yekutta n'amagye tebakulimba ekyo mbabuulira. Magye ga Museveni ge gabatta. Abavandime baba batta. Bazze emisango e Rwanda Museveni abatana bawo obutuuze bangi. Batekamu n'abavubuka abaganda bannammwe bennyini abagala emitwalo 10,000. Ne batekamu n'abanyankole abalowooza nti bali bannaabwe. Temuli mulugwala gwe batekamu amanyi mulugwala ajja kwogera ekyama. Mulugwala atali mu crime oyo. Ate muli musoga. Bali bavandime pure. Bavandimwe pure. Ne sente ze bakuwadde government zitwala ku bantu ezitatuuka. Ne munamawulire okuwandika ku kintu naye ne mmutiisatiisa. N'omuntu ayogerako ng'ayogera mazima gakutuuse wano gakuli wano mu ddookoli nawo no nengera bajja kugenda. Bajja kugenda. Moses Moon ani agenda okugula paper spray. Muna Uganda abulwa sente zigula kilo ya mbizi atagule paper spray. Saifu Mbaraka big up. Muna Uganda abulwa sente zigula kilo ya mbizi atagule paper spray. Abulwa sente zigula kibiriti nakisabe wa neiba atagule paper spray. Abulwa zigula kasenya manye nakwata omuswaki nasenya guno go kumiti atagule paper spray. Abulidwa zigulira mwana nga atagule paper spray. Obanga nezinya taxa zina atambuza babigale nezigula olujegerwe gali tazine gali yafa okuba bana Uganda tuli baavu. Nesale envita zina basa za kirita we mwana kirita nga basibe. Shagera. Zimbabwe bana Uganda. Mwebereremu. Twogedde ebintu bingi bana tugezaako nnyo obutafa ku mulamwa. Tugezaako nnyo kusigala nga twogera ebyo binyigiriza mu Uganda. Tugezezaako nnyo kusigala nga twogera ebyo mu Uganda byalina okutegeera. Bane tufisaawo akadde. Bobi Wine ali wano mulwadde nnyo. Ontegera mukasabati. Nino mwana wange mulwadde nnyo mwana mulwadde nnyo Bobi mulwadde nnyo ekyo musujja inava mu minyira. Naye sobola kutuulako naye ngenda kati okumala live eno ngali mu kisenge yebase. Nga simukutte nako. Abaana bange tebafuna budde nemisana mbeera nzungu ekiro mbeera ku live. Ngenda okumala live nga ne bakazi bange beebase. Naye nfisa wakadde. Nengamba fadhara abakazi kabanyigenze nwania nsi yange Uganda wano ndi mugwira. Nera banaye temusima kone mugaba naye kati. Kale bintu bino katukubire ku bantu beka tubagambe bwe tuti. Omusajja akola omulimo atugamba. Olinga jasinike binyo nga kugamba no mani yali akolera Museveni muli basiru. Oli asereza Museveni atino tuma abantu ogenda okulwanyisa amagye ga Museveni.
Ismail wa Maseka agamba ati Ntwasi William big up mutambuze video Quintasha Pro bafune ne waji nga nsongovu bulungi omufumita mutako Quintasha akawaje n'ogenda mutuukako ng'akutemyeko omutwe nabagamba bana Uganda babajja amafumu twine emiti gyabwerere genda mu kisenyi ogwo effumu totanadigula effumu funa ekyuma funa ekibati ekikone bulungi nga kigumo kikone abaganda tumanye okuwunda amafumu bajje effumu nga ligata nnoma ne buwanvu emirundi ebiri wali waggulu kwagamba leme kutuukako baba ayise mu ddiro jjako amatala gonna n'osirikira mu ddiro mu kasonda asooka yogofumita ku mutima kasitali muyita mbe bana basigadde bonna balina kudduka ng'omu afudde ne kati mubateeka nga mukateeka kuba temuttangayo n'omu bawadde akati bagula petrol 5 lita giteeke mabega w'oluggi oba giteeke mu kasonda gizinge mu kibulangiti bulungi owulira teekawo ebbakuli ennungi ebbakuli kasoba ulya nga bakuba eddiisa ly'emmanju juza bakuli bulungi ennyo ejjule kasita bayira petroli omu n'omuyira bonna balina okudduka ne bw'otokuma muliro kubanga bagamba batuyidde petroli balina okudduka bamanya ekiddako gula n'asidi era asidi mugule teekawo ebbakuli gamba abaana bannange temwebake mubeere bagumu fuluta nga bwoyaga ne bw'owulira eddiisa erigudde beba nabateeka kengere z'eggaali gula 6 oba olina amandiisa 6 gula 7 n'ez'oluggi gula 9 oluggi lw'emmanju mu maaso neno mu ddiisa ly'omu kisenge n'abaana neno teekayo kengere buli bakwata ku ddiisa kengere ejja kuvuga karakara kengere gisumululo ebere luuzi buli bakuba bwa nga kerekerekere ng'ekaaba tokuba ndulu buli wakuba endulu amanya oti tokuba sirikira mu nyumba n'abaana baga obakuba akama kwata asidi buli mwana muge kwata asidi teka mu bakuli 6 mama akutte tata akutte n'abaana bakutte bakuba asidi bonna bajja kusirira bati n'ebiso bive mu mujja bamanya be baani Terimu temwagenda kudduka nga asidi amwocha amaaso mujja musanga mu lujjanga ali awo lwaki batisatisa ebyalo n'amajambiya ate mumala mukere ku polisi y'e Masaka mukere ku polisi y'Ekyotere yawa mukere nga muyina ebijambiya ku polisi ka polisi musobola okukasengula bana Uganda mu abaaki Bobby Segera Uganda emirembe giganye omusajja mwamulonda ne mukuba akalulu Aisha Liza akugambye acid works better acid mulungi gula ekidomola lita 2 ekyasidi kibere mu nyumba ezisere zonywa mu walaji buli mwana mutere waka bakuli mugula bakuli nga ba green nga bugumu bulungi ba plastic omugumu bagula ekibakuli kine ekyekyuma buli mwana otambula mpola mu nzikiza ngo bayiramu mpola buli mwana omuyiramu kati banenga bewaga bakuba bamenya basikama mitayimbwa nebo bera mu bwomu osobola kulwanyisa ababbi 7 ngo ina acid nebo bera mu nyumba ngo limu bwogu Bobby Come. Mwana wange ne dobozi yafudde omwana mulwadde nnyo.
Put all the pampers in the plastic. Manange dobozi lyafudde tasana kwogera. Senyiga muluma nnyo. Manange. Mwebale kubeera nga muwuliza acid mutuufu. Bobby mulwadde nnyo nnyo tayogera eddoboozi lyafudde mulwadde. Senyiga muluma nnyo. Bobby. Come here, Papa. Come, I show you. Come see. Come see. Come see, Bobby. Come see. Come see him. Come see him. Come here, I give you him. Aye pampa zonna zijje mu kisenge pampa. Bane. Bobby, come here. Kangene mbereko n'omwana wange bannange. Mbere bulungi mbaagala nnyo. Bayita ku petrol bagana okutunda acid batya. Ngate abagana gula walaji. Babagana omwengera nga mugubbirira. Era acid mujja mufuna. N'amafumu bana bagano gakumira mu mayumba. Bana Uganda kamberekereze ngene ndabirira omwana wange mbagala nnyo. Kina musanvu kasese temporogoma y'eddembe. People are the voice film peoplewewa.com tambuza video nga bulijjo. Porogoma y'emagere. President elect Kyagulanyi Ssentamu majja kutula mu ntebe nenga bana Uganda tumaze kuvaako. Mwino okuvaako. Kyakabi. I salute you everybody. Thank you for watching and listening. Kangene ndabirira omwana wange. Kati mbagala nnyo.